Chigambo chanakunyo era tuvumirira ebikorwa ibyo kutwalira amateka mu ngalo. Butuyongerayo waliwo omuwala atunze ekitundu ku ttaka lya famire n'atwaliramu n'ekijja ekitabudde abaana ab'obulenzi nga bagamba nti kikafuwe ettaka ly'ekijja okulugenda kubanga tebalina we bajja kuziikibwa. Bakuddeyo ebikondo by'omugagga eyaguze ne sengenge yabadde asibiddwayo ne bamutematema. Bino nno bibadde kyannya mu ggombolola ye Kayunga mu disitulikiti ye Kayunga. Jeneta adikini nyaka nkaga mwena ya atunze kitundu chetaka achi ya gawana kunine France Manjeri na nyonjo nga wanyi na wagamba anti ya tuwaide mwevija mwamutu walifa tewalu wale wagenda kuzika kubiyo vitu kuchalo chanya mdiswikti ya Kayunga nge vitu kene vini mebiala ya sanyizi duwa wo omuku wanyi na wadikini anga ya kule mwede mwukule mwese mwanyi na kutunda na ebena diwate ganya gandhi ente kitundu mwanyi na chatunda kulika chijia chetagibwa atunze okubira ddala ku kijja emanju paka akabanja ke kwenda ke twamu akamazeo so nga ate omulamwa guli nti fena tulina okubanga tusekiwalungu ekijja kyaffe bateganya agamba nti adikimu ebi atandika okwagala okutunda abafamire batuleera ku sente obukadde 15 bwalamula bamusasulako obukadde 6 obuliwo nga bagala okutaasa ekijja wabula kyebabuuseeko ate okulaba mu kitundu kyatundiddwa abanene eri abantu abagala okuteeka esente zaabwe ku kibanja ekyo temugeza kuteeka ko sente yonna kubanga ekibanja nga famire twakigula era tukirinako obuyinza kyaffe. Jamal Mulondo nga muzzukulu wa adikini yaguze ekitundu kyekijja agamba nti amanyako nti waliwo abasooka okusasula jajjawe era nga yatadde mu sente ze nga yagala kusala mpoloti azitunde. Ku disitulikiti ku poliisi ne tugulawo omusango ogwasooka ne bagugaayagaayo eyo ne gulemesebwa okutambula ko ffe ka tugenye tuddukire ew'omuntu akola ku nsonga z'abafu ne tugende ewaala disi na tusindika ewa mwami Kolonizi Kafeero. Ekijjo kikayanya ab'oluganda Nyaabwe Mwanje Nannyonjo eyakyetandikira era n'alamba nti abaana ye bonna 9 yazaala ambasajja 7 abo balina okuziikibwa n'abazzukulu. Nga bannange kantundewo ngende nfuna walala ndeke kutuuga ngamba nga bulisantako nangamba omwana gwenatuma nangamba nja kukwata nkutemeeteme era genda ogambe enyogo myaka 2 nga bukyala naye nga tenze mutulo ate kati wano tuzeewo gwa mulundi gwakubiri nga bangonya abunyalonga ne bajja ne bafukamira ne baneegayirira ngagamba jjawo omusango tugumenye baba tugumye nngamba abaana bakitange kamuleke. Kolonizi Kafeero amaka n'eddembe ly'omuntu e Mukayunga n'afande Muhammad Ssebuliba batuuzizza olukiiko lwa famire n'abataka ne basomesa abantu ebyamateeka era ne babasaba okukuuma emirembe. Kyabantu waali kyabantu wanu waali byonna bikola ki bitambula kati buli omu akozese ewantu we era mukuume ki emirembe temulwala temwekuba temweyuza ate muleetawo mpalana. Kafeero aboolidde ku nsonga ennya ezigisaako omusika obuli obusika obwekomya ebintu by'omugenzi okufuna okutabuka omutwe. Bamwe butabikanga ebbaluwa eraga nti mentally healing nga yatabuka omutwe kitegeeza obusika bukola ki buvaako wanayuzwa tunawe 12 singa omusika kati ngaazi wano yinza okulaba nga munkoyeza nnyo siize mazaala mumbo gye bonya mukola ki nsobola okugamba nti leero kampeyo fayiro nempaayo ebintu neŋamba omulala atambuze ekisibisa omusika ekirala kutwala buyinza bwatakola ki otunda kino wekisa kino olinnyeko okunukkiriza mawe yabikolanga yabireka wegaleveresing obitwale sawulo wokulira yakusakedde eggulu eno ku Lwabukedde TV. Webali eddala munaffe Sawulo wokulira n'ensonga ezo ezagataliko nfufu katunye mu kulendo lw'amazzi ate tukomewo mu kitundu ekyokubiri tobawo linda nebino mugataliko nfufu.